Ekibiina ekitaba abayindi mu ggwanga ki Uganda Indian Association wamu ne kampuni ya GM Sugar enjeru mu buyiko babadde n'olusiisira lw'ebyobulamu, ndwadde enkambwe nga Kookolo, emitima, endwadde z'abakyala n'endala. Noteekeddwa mu kibuga Jinja era nga luguddwawo Minisita Mbezi mu byobulamu Anifa Kawoya. Ministre y'ebyobulamu n'abayindi bano baleese abakugu mu ndwadde zino okuva mu ggwanga lya Buyindi okwekebejja n'okujjanjaba bannayuganda abalina endwadde zino. Okusinziira ku Minisita Kawoya, kumpi ebitundu 40% ku basajja abakebeddwa basangiddwa n'ekirwadde kya Kookolo w'abasajja. Kawoya agamba nti Kookolo w'abasajja yeeyongedde nnyo, naye eky'ennaku abasajja tebaagala kwekebeza na kufuna bujjanjabi. Tugenze bwe bajanjabira oba omusawo wa kansa wakeberera abalina ekirwadde kya Kookolo, tusanze nga ali mu balwadde nga 40. Kati mu nnaku ebbiri bwe bunaazibira gamba nti mu morning, afternoon, evening ajja kuba nga yakalaba abantu 10. Okulaba abantu 10 nga balina Kookolo olabira ddala nti kirwadde kisasanyo mu bantu baffe. Ate ne kyetulabye nti obulwadde buno bwe tuyita nti obw'amaanyi, abantu baffe abalwadde baffe balwawo okuddukira mu malwaliro. Ono agamba nti gavumenti egezezzaako okutuusa obujjanjabi bwa Kookolo eri abalwadde lwakuba bukyali wa bbeeyi. Tebatuuse nga wano, ate ne bwe bagendayo basanga ssente zibasabibwa nga nnyingi n'olugendo luwanvu. Ate naye alinnye bagenda kutuuka Mulago nga embeera si nnungi. Minisita ayogedde ku bisoomooza minisitule y'ebyobulamu omuli ebbula ly'omusaayi mu balwadde, bw'atyo n'asaba abantu okujjumbira okugaba omusaayi okendeeza ku kizibu kino. Kye tuyina kati kya musaayi, naddala mu kaseera kano ke tuyina malaria, twetaaga omusaayi, twetaaga omusaayi mu facilities zaffe. Tuyina obulwadde bwa malaria obweyongedde bitundu byaffe bya Bukedya, Eastern Region, Karamajongo, North Rangu, West Nile n'awalala. Omusaayi jjukira nti ffe tuyina kubiriza abantu baveeyo bagabe omusaayi, kwongeramu okubakubiriza ate n'okugamba nti buli lwe baba nga bawaddeyo omusaayi balina obulamu bw'omuntu bwe bataasiza. Rashampatera omu ku bakulembeze mu nteekateeka zino ategeezezza nti abalwadde banaasangibwa nga beetaaga obujjanjabi obw'ekikugu bwakutwalibwa e Buyindi bafune obujjanjabi obwereere. We have a plan to take some patients who are not able to do treatment here. We shall be flying them to India.